Esther agobeddwa mu maka ga Betty. Kikyazzaako essaawa ya leero. Omuganda agamba nti n'atabuulirirwa yasaabaala gwa bbumba. Essaawa ya leero Esther asaabadde gwa bbumba lwa kwefuula nti amatu gaaziba. Okwefuula nti ye tayagala kumanya kiki ekigenda maaso as long as afuna kye yeetaaga. Tosobola kuyimirira maaso ga kitaawo yakukuza ne maama wo n'otuuka omugamba nti nja kuwaayiriza nti onkutte nja kukubira enduulu paka ng'okoze kye njagala. Ekitegeeza nti ono omwana ali desperate nnyo okukola kyonna kyonna ekisoboka okulaba nga kitaawe abaako kye yeetuusaako wakati waabwe. Nakugambye jjo mu episode yange ne ngamba nti ono omwana kitaawe atamuviire mu mbeera ajja mmukozesa ensobi kuba Omuganda agamba nti bw'onyigiriza nnyo ennyindo ogizeeta omusaayi. Nti essaawa ya leero Esther singa alekebwa mu maka muno gy'akoma okusikwizinga omusajja ono okumulaga nti ye ali interested mu ye asobola okusikirizibwa n'amaliriza nga babadde bonna. Sida kindi nti bw'onyigiriza nnyo ennyindo gireeta omusaayi kye kiseera Marvin aveemu omwasi agobe omwana Esther oba amugambe ekituufu ekyokukolebwa. Nakyo kugambye jjo nti kati essaawa ya leero avuddemu omwasi. Avuddemu omwasi naye ate tukitegedde bulungi nnyo nti omwana ono amuweesa amugambye asobola omuwaayiriza n'amwonoonera obulamu. Omwana atuuka ku extent eyo aba mubi nnyo nnyo nnyo. Kati ye atuwoleza essaawa ya leero nti nze maama taliiwo tebajja tusanga olina okukola kye njagala. Wow, omwana atuuka okusonga munagamba nti toddamu nakwogera nti oli kitange abanzaala mbamanyi which means nti takyayagala kumanya bya taata na mwana kati ayagala kumanya bya girlfriend na boyfriend. Naye ate ekirungi nti Marvin avudde mu mbeera. Omwana ono abadde ayitiriza okwekompeyaringa nnyo ne maama we nga buli kimu nzagira bwenti asobole okukyayisa kitaawe maama we amulabe nga ye layita eri emulisa mu nnyumba. Esther ayitirizza waakomye. Esther abadde ayitiridde waakomye kye kiseera anoonye waalaga. Kati essaawa zina tugamba ŋŋendewa. Omuganda agamba ezenkanakana n'ebisiki tezaakate n'agamba nti akajja obunaku keemanya enzige tebuweka na nseenene. Lwaki? Nti waabanga Esther yategeera nti talina gy'alaga. Kati atugamba ati essaawa zino nti talina gy'alaga ku bikolwa by'abadde akola. Gwe huba Marvin osobola omuzzi oyo omwana. Omwana atuuka okukonfesinga nti munange if you fail to do this nja kukola kino. Kugamba ali determined okusanyawo obufumbo bwa Betty waakiri ye abusigalemu. Kubanga bulijjo baddamwe omanyi omwana okwepima ku maama we talina kyasinga asinga ki. Ekituufu talina kyakusinga baby girl. Aba talina kyakusinga naye weepimeemu otunule omuntu ono gyanzigye wa okuntuusa wano. Kati essaawa zina akaba twawanga entulege nti bangobye mu maka siina waakulaga maama mpoleriza Betty. Ozaye kyavunaanyizibwa Betty akkirize Viola omulundi ogw'okubiri. Ye njagala nkubuuza ekibuuzo. Olowooza kiri necessary Marvin okubuulira mukyala we incident ebaddewo mu maka muno oba akisirikire akimire akite? Kyamaze wano abantu badde Esther abadde ayitiridde. Esther abadde ayiseewo. Esther abadde ayiseewo nga takyawulira na nnyina. Kati ssaawa ya leero ate gwe yeegayirira okukola ki? Okumutaasa. Manyi Omuganda agamba nti omubi atavuddeewo asangula omulungi. N'agamba nti omubi kalimbwe tabula akola ki? Tabula mulinnyamu. Tesawa ya leero
omubi beti guaba dala wanga akompea ninga ulikasera. Esawa ya lelo ate guwalawa ntia inomuoleleza edi chitawe. Awoza chita tata anganjagala. Luli ya mga mante ya inofulume nyumba kate sawa lelo chechi mudi ishidako mula muwe. Chechi ndako mula muwe esta agende wanyina jababela oba yegaidi basadebe bano. Asolo kubira hu. Pamwe conditions. Kwa tumishima mjyo, ya wa Brenda tunajalaga. Wa Brenda na yome wami, te ya kulachi, te ya mga mante ya ino mwana. Wano kafiri mwe karavidanti, umwano ya nimaliza agenze ya wa Brenda. Rosa bigwira hu.